Abatembeeyi ababadde beekomyawo ku nguudo n'embalaza z'omu kibuga Kampala bakiguddeko olwaleero okukeera okujja okukola ne basanga nga poliisi, amagye wamu n'abasirikale ba KCCA baazinze dda ebifo byabwe we babadde bakolera. Kino kyaddiridde abasuubuzi abakolera mu maduuka abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Kampala City Traders Association, Kasiita, okuvaayo ne bategeeza nga bwe bagenda okwekalakaasa singa abatembeeyi bano tebagobwa ku nguudo ne ku mbalaza z'amaduuka gaabwe. Bo abatembeeyi abagobeddwa bategeezezza nti ebifo KCCA gy'ebaagala bagende bakolere nga mu Usaafi teri bakasitoma noolwekyo balina okubafunira ekifo ekirala we babeera bakolera. Banaye gavumenti tubasaba busabi mutuyambe buyambi mugabe departments abantu batandike okwekolera batandike okwekolera mu bifo byabwe nga mubayiyiza n'ebitundu e, bye mutunuddemu ebigenda okukolera abantu ffe temutusindika mu usaafi temutusindika ku william temutusindika wa buli muntu mumuyiyize waali wawangalidde kola akatale usaafi kati usaafi kyandibadde nga buli mutembe yagenda akolere bwereere Saawa eno kusafi nfu temuli bakasitoma. Saawa eno bakuseera emidaala mbu ogule omudaala. Bakole akatale ng'omutembeeyi akolera bwereere, bagambe kano akatale kabatembeeyi mugende mufune ebifo mukole. Bakola akatale ne bateekawo ekisiikirize mbu batukoledde akatale akabatembeeyi mbu mugende mukolere egundi, otuukayo nga bakuseera ebintu, bakuseera emidaala, tolina wadde ekikumi. Abazaala banduka babadde bayiwanga ebintu ku makubo ne babitundirako, ate badde nga baga nti abatembeeyi ffe tukola ki, ate era bye babituwa ne tubiteekako ku makubo. Kati nkubira Pulezidenti Museveni atufunire abatembeeyi we tukolera ffe, kuba kati yaliwo eh, atufunire abatembeeyi we tukolera, okiraba, kuba gwe twalonda yamuggyawo, kati ye atufunire tukolera ffe abatembeeyi, tufune tukolera, tufune kye tulya ne kye tunywa. Era abasuubuzi abatundira mu maduuka bagamba nti babadde tebakyatunda kintu kyonna nga bakasitoma bakoma ku mbalaza mu batembeeyi so ng'ate bo basasula emisoso mingi n'ensimbi nnyingi ez'obupangisa. Ate omutembeeyi okuva edda bano tebabadde batembeeyi, gino gibadde midaala. Twabeeranga edda nga tuli bato nga tulaba abatoolo nga basuula leesu ku kibegabega, abalala bakwata mu ngalo, abalala kuteeka bupeegisi bateekako obutambaala mu paaka ne mu baasi. Tebabeera bifo bya nkalakale, zino zibadde midaala, tezibadde batembeeyi. Era abatembeeyi basiirako bwereere nti batembeeyi. Mutembeeyi talina tabbu. Nti buli muntu abadde alina kakola oba atunda kakwanso oba atunda munnyo oba atunda kiki, kati bagenda kudda kuffe batulugunye ab'amaduuka abadde bakola abali mu kukola ogendamu n'etaano gyo n'esatu gyo, ate kati bagenda kugikututeega buteezi kutuggyako bugi bujja kubanga bagenda kuba idola nga tebalina byakukola ki byakukola. Bwe buzibu obubaddewo bwokka bwe tulabamu kati bwe bugenda okubaawo, era tusaba ababa bakoze security eno yennyini nga gye bakoze bagigyongere bagiteeke mu bantu ebeere nga banywevu. Abatembeeyi bano oluvannyuma lw'okugoba nate ku nguudo bategeezza nti gavumenti eringa eyagala bagende beenyigire mu bikolwa ebimenya amateeka kubanga tebalina we bagenda kujja kikumi. Gavumenti yebireeta, omuntu abadde yeeyiiza kati bamugobye, bwe bakusanga ng'olimu bakusanga ng'oyimiridde oli awo nga bakukwata mbu aido so nga obadde okola ne bakugoba ne bakola ki? Kati obubbi bwe bweyongera temwebuuza buvudde wa, gavumenti yebuleeta. Taga bwenkanya kubanga omuntu bw'omugobagoba wabeera wakolera nga mu butuufu tomuwadde wakolera obeera nga mugaye nti genda obbe. Ate Uganda tekyalimu mirimu, fe aba wansi tukola obulimu obw'ekinaku obutubeezaawo ate ne batuyingiramu sinakindi nga n'obusente gye tubujje twewoze bwewole. Omutembeyi kyeki? Omutembeyi oyo alina kapito nga teweza 20,000, teweza 10,000, kati olina kapito ya 30,000, ojjeko omutwalo oguteeka eri tofuze na kutunda duweza sente eziweza mutwalo. So ffe tusaba gavumenti naffe etufeeko ng'abantu aba wansi. Kati tulinawo abasuubuzi bannaffe abatono abalina obuduuka obutono, abasuubuzi abo basinze obuzibu kuki ku batembeyi, kubanga ye talina bwafunira kuki ku mutembeyi. Kyova olaba alekana nnyo abatembeyi batulemesezza, kuba ye talina kyawa mutembeyi kukola ki kutunda. Kinajjukirwa nti okuva kampeyini lwe zaatandika omwaka oguwedde, abatembeeyi bano babadde bakomawo ku nguudo nga beegiriisa ng'ekigotta entula anti nga tewali abakuba ku mukono.